ebiseera bisinga tugwa ku bizibu ne tubigwamu lwa butafumiitiriza njala nkuwayo obuntu nga busatu butaano ogende ng'obufumiitirizaako mpola olabe bwe kiba tekisoboka mu bulamu bwo n'omubulala tekijja kusoboka ekisooka waliwo abantu abagamba nti bw'ogenda ebulaaya ne bwoba tolina wakutuukira osobola okasawa osanga community omuli abana Uganda nsuubira okimanyi bulungi ne bana Uganda obamanyi bulungi obadde Uganda emyaka genna gwe wakasuzayo abantu bameka kasookedde obeera mu nsi soka okifumiitirizeeko ekyokubiri buli famire yonna yonna mubaamu omwana omusiru oba mujega oba muyite ntya buli famire yonna ebaamu omuntu asumbuwa oyo either ab'omu buli famire mwali nga mu baana bonna bonna balala bonna bonna bagezi basobola okuba bagezi bonna naye bonna bonna tosobola kuwininga kyenda 100% bonna ne baba bagezi mubaamu omusiru omu mubaamu oyo yanywa omwenge yanywa enjaga yatasoma yatakolaki yakola byonna buli famire mwali nenjagala okubuuza ggwe weekomeza okuzaala olina abaana babiri oba omu omwana omu ono bw'alibeera nga ye musiru oyo nga gwe wazaala yekka olinayo plan B eyokuyamba kuba wetukula tulya ku baana ekirala omuvubuka alina ideas ennungi togenda ku street kwekalakaasa ku street ebirowoozo bye tebiyitamu building a confidence mbavuka bano tukulonda ogene mu parliament otukiikirire oba kuwa LC wonawona wona abo oli mu kifo ekyobuvunaanyizibwa ideas entufu ozitwala awo zijja kuba zikola bulungi okusinga okukwata ebipiira kuba sobola okukuba essasi ku mutwe ne tukufiirwa ne idea zo ekyo badde okifumiitirizaako ekirala bw'ogenda ebulaaya tosobola kubeera nga nze ne bw'onajja wembeera n'okola omulimu gw'enkola ne tunaatukola byebimu tosobola kubeera nga nze osobola kubeera nga ggwe ekirala abantu bonna bonna b'olaba bakola ebyenjawulo balina kye bakola balina kye bayiga ekyenjawulo ne babaako bye bakola ebyenjawulo kyovala ne results zaabwe za njawulo omuntu okubaako kyafunye si mukisa gwokka n'abantu abo baba balowooza kyanjawulo okusinga ku kikyo weegendereza ebiseera ebisinga oluusi endowooza yo yeekuyiwayo naye nga walibadde obaako ky'okola ekirala okubeera confident naye nga tolina ky'omanyi tekikuyamba kugenda wantu wonna ne bw'oba confident ng'oli mukalukalu yesu tojja busera bonna agenda mu interview ng'ebibuuzo bye babuuza tobimanyi era tojja kusobola kubiddamu nsuubira omuvubuka yenna waali fokasinze nnyo ku kunoonyereza okulaba ng'ofuna amagezi ku kintu ky'ogenda okukola before nga tonna building a confidence yo ekirala ekintu ekizibu okukola mu nsi yonna kye kintu kye wagezaako ne kikulema ky'otagezangako siko kireke ebintu bingi ebibaokujja okugamba gundi agambe eyo totawaana eyo totawaana kola kikyo kola lisaaki owuwo kola ekikyo bwe kikulema kyekyo ekizibu ky'owugira ekintu ky'otakolangako si kizibu paka ng'okigezezaako ne kikulema oli kiyinza okuba kyamulema omuntu asobola okujja ku mulimu ng'atamidde oba nga byaganye buganye ye ne kimulema nga ye naye tajja kuwa ntegeera ye nga ye nti olw'okuba kimuleme naawe kakikuleme ekirala omuntu yenna bw'ogenda e Bulaaya kasita olinnya ennyonyi n'ova e Uganda bwe pa n'olinnya ku nnyonyi oba ogenze America oba ogenze London oba ogenze gundi oba ogenda Italy oba ogenze luddawa mu ndowooza y'abana Uganda tosobola kibajjamu nti tolina ssente so kati beera w'oli ng'omanyi nti oli mugagga mu mbeera yonna kaaba kitini ebizibu byo bisirikire ebintu ebisinga ojja kubyogera naye tewali ajja kuyamba waliwo n'ebirala bingi nja kuba mbiyitaayitamu ebbanga okufumiitiriza kukulu nnyo mu bulamu bwo okusinga okukola ekintu gadibenga lye sooka ofumiitirize ekyo kyokakyoka kye wagezaako oba oyambako omuntu kkiriza nti bali kuyamba bw'obanga abantu babadde bajja n'obasanga ku street oli nakkaabirira taata nyamba onfunireyo ekyokulya n'ozzaawo endabirwamu ne weeyongerayo essuubi lye ery'okusabiriza nga mw'osuubira ekyokulya libeere ttini kuba naawe obadde nga toyamba ekintu ky'otakolangako tekisoboka lwakubanga tokikolangako wabula ekintu ekizibu mu nsi eno nga nfundikira kyekintu kyokka kyobwagezaako ne kikulema ky'otakolangako naawe tokkiriza nti kisobola okubeerayo eyo ye filosofi gye njagala obirudinge mu bulamu bwo nze ngenze beera bulungi.